okusinziira gwe walaba batoyo era nkakasa olina omuntu oyo eyakuwangulira. Omuntu oyo eyawangula ku Cindy ne Sheba yenna eyakuwangulira akimuwa obwannankaggale nti ne wabaawo omulala ayagala bato amugamba you're welcome. Nze kulwange ngamba nedda. Lwaki nedda? Tekimuwa bwannankaggale oba tekimutikkira ngule yakuba nti yasinga kubanga bato bweggwa obaako ebikutolebbwako oba bye weeyongeddeko. Kati osookuba weeyongeddeko naye nga ya tonnatuuka wali tewawakanirwa. Nti nyinza okuba nzize ewa Florence ne tubatolinga naye ne mmaliriza nga ngamba nti mulese ennyindo etufulumya omusaayi. Naate era tekijja kuŋŋaala olw'okuba ennyindo ya Florence efulumya omusaayi nti kati musinga obulungi. Sola okubeera nga simusinga wadde ennyindo efulumya omusaayi era nga simusinga. So obaako ky'omutoddeko nawe n'obaako kye weeyongeddeko. Naye ekibuuzo kye tubuuza kye weeyongeddeko kikumala okubeera nga kati gwe nnankaggale. Kinzo okuba tekikumala nga weetaaga obbatolinga abalala nabo bawangule nti kati essaawa eno Cindy nze ndowooza tannaba kutuuka kugamba nti kati ye biggest artist mu Uganda omukazi kitegeeza gwegwe Cindy eyakuwangulira nati ngamba ti Cindy oyinza ga ye yafunamu mu bato kuba Sheba tayina kye yafuna mu bato ng'oggyeeko ssente tayina kye yafunamu kirala kati yafunamu yali Cindy n'ate ogamba Cindy ssente n'afunamu ne comeback Cindy yafuna buli kimu Cindy yakifuna buli kimu Cindy yakifuna neche gama nti katubuza nti katubone bwafuna Cindy bukumala tebukumala lwaki obo chaino kakasa nti oli alina byaba kya kusinga byotamujeeko kati nga okupulinga crowd zezo wetuga nti bato tujitwale Masaka Cindy obo kya qualifyinga wetuga nti tujitwale outside Kampala obo kya qualifyinga kisegezo chaina to mulimu omulala okufuna amanye bwerwa Kampala banno bwabato linze bikiba kyalina. So nze ndowooza tekimala